Kkooti ya Mwanga 2 Emmenge etaddewo ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi ogw'omukaaga 2024 nga lwegenda okuwa ensala yaayo mu kusaba kwa bannamateeka abawolereza abantu 9 abaasalimbira ku kkanisa y'Omusumba Kayanja oba nga ab'amawulire bagenda kuddamu okukkirizibwa okukozesa kamera zaabwe ssaako ne likooda okulaba nga bafuna ebigenda mu maaso. The media as the fourth estate need to participate in this democratic process. But as time went on, it has come to the attention of court that these media houses or people holding cameras, phones and other gadgets may have specific interests for which they record these proceedings for. Okusaba kwa bannamateeka kuno kwateekebwayo ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi ogwokuna era nga balindiridde okuddibwamu okuva eri kkooti eno. My only concern is in the aspect of buying the media, as the state seems to suggest. First of all, he indicates that he shared with us, and indeed we've had a discussion. And for me, as far as I see, the people that have actually been offending the subdivision. Bano beemulugunya nti ku ntandikwa kkooti yakkiriza bannamawulire okukozesa ebintu byabwe byonna bye bateekeddwa okukozesa nga kamera ne rikoda kugenda mu maaso n'okukwata ebigenda mu maaso kyokka wakati awo wajjawo obutakkaanya oluvannyuma lw'ebintu ebimu ebyakwatibwa mu kkooti abantu obikozesa okutuukiriza ebyabwe. Jonathan Mwaganya omuwabi wa gavumenti agamba waliwo abaakozesa obubi ebintu ebikwatagana ne kkooti olwo nno ne babafuula ekitagasa. Omulamuzi wa kkooti eno Adams Byalugaba bw'atyo awuliriza okusaba kwa bano n'ateekawo ennaku z'omwezi nga 21 omwezi ogw'omukaaga 2024 nga wagenda okuwa ensala ye ku bikwatagana n'ab'amawulire okukozesa kamera oba ebyuma ebirala. Omulamuzi kyokka yakkiriza bannamawulire okubeeramu okuwulira ebigenda byonna mu maaso kyokka nga bawandiika buwandiisi.